cha National Unity Platform bwe kyali kizzeemu okutalaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo okukuyegana okukunga abawagizi baabwe okwali okw'omulundi ogw'okubiri ab'ebyokwerinda baabayimiriza olw'ensonga ez'enjawulo okwali obutagoberera mateeka nga waliwo n'abamu ku bawagizi b'ekibiina abaafiira mu kabenje. Pulezidenti w'ekibiina kino Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yali agenda mu bitundu eby'e Masaka. Kyokka ssabbiiti ewedde ekibiina kino kyategeeza eggwanga nga bwe kyali kigenda okuddamu kakuyege ow'okutalaga ebitundu eby'eggwanga eby'enjawulo nga baali baakutandika ku bbalaza ya ssabbiiti eno, kyokka poliisi ne bategeeza okugira nga balindako okutuuka nga bamaze okwogerezeganya ekibaddewo enkya ya leero. Tubadde tulina okubeera bundi bujja okutuyisidde nga tuli Bushenyi, ku lwokusatu nga tuli Rukungiri, ku lwokuna nga tuli Ntungamo, ne ku lwokutaano nga tuli Isingiro. Naye olunaku lwaleero yafunye ebbaluwa okuva eri poliisi era ng'eyo bbaluwa egamba nti batuyise mu lukiiko ku lwokuna mu mujje tuwayeemu era tujja mujagenda maso ne meeting zamwe after that. Abakulembeze nga bakulembeddwa mu akuliriddwa olwabula government mu parliament Joel Ssenyonyi, ssaabawandiisi wa NUP David Lewis Lubongoya, ssaabakunzi w'ekibiina chairman Nyanzi Ssentamu ssaako n'abamyuka ba president wa NUP okuli Dr. Lina Zedriga ne Jole Mugisha enkoko bagikutte mumwa okulaba nga basisinkana abakulu ba poliisi, kyokka bano basoose kugaanibwa kuyingira era akabanga akawera bakamaze wabweru wa geeti ya poliisi, kyokka oluvannyuma maze ne bakkirizibwa yadde nga bo bannamawulire mbagaaniddwa okutuuka munda. Mu wiiki ejja bundi bujo ku mande gye tulaga era puroguraamu ejja kufuluma ennaku endala we tugenda okugenda, ekyenkiza ennyo nti mobilization activities zaffe tezigenda kulekera awo, tujja sigalanga kuba tuli kibiina kya byabufuzi. Mu Western Uganda wiiki ejja nga tutandikira bundi bujo era abantu baffe aba bundi bujo mutulindirire, mulindirire president waffe, president wammwe kubanga gwe mwalonda ku baraza ya wiiki ejja tujja kubeera bundi bujo, naye tugenda covering a districts endala eziri mu Western Uganda nga bwe twabategeeza. Bw'abadde annyonnyola ebituukiddwako mu nsinkano yaabwe ne poliisi, Ssenyonyi agamba abantu abaafuna akabenje bwe baali bagenda e Masaka nga bo bwe baali tebabamanyi yadde nga poliisi eyongera okubalumiriza nga bwe baviirako abantu bano okufa. Tebaddeegezaako okuteeka omusango guno okuffe, ntubagambe ekyo tekisoboka kubanga bwe tuba tutambula abantu bajja kujja batwegateko nakika, toyinza agamba nti olwokuba nga babadde bajja kubeegattako accidenti mwe abali responsible, tubagamba ekyo tekisoboka. Abagamba mutambule n'emotoka embale ffe ne tubagamba bannange ekisooka bano abantu sifa ababakunga bonna, amu bajja kutulaba nga tutambula nga tusimbudde ne batwegattirako eyo mukubo, sifa abamobilize nze kubanga eba abantu bavaayo lwakwagala president waffe, lwakagala NUP, lwakagala kibiina n'omulamwa gwe tuliko. So nakyo njagala okinyonyola nti bavuddeyo ne boogera ku directives zaabwe naye ezimu ne tubagamba teziri practical. Bano basabye abawagizi baabwe okwekomako buli lwe baba bagenda mu bitundu ebyewala n'abo abaagala okwekukutiriza ku mukulembeze w'ekibiina Kyagulanyi Ssentamu nga baagala abalaba okukikomya kuba bye bimu ebibaviirako obuvuyo. Tuli waliwo abantu abamu abajjanga bazze okutwegattako, ono ayagala kwesimbawo ku kifo kino n'avuganga Isa ajja atuuke ku mmotoka ey'ekitiibwa Kyagulanyi gy'alimu, ekyo kikyamu kubanga muleetawo akavuyo, so ffenna tukuume empisa kubanga bwekityo bwe tuli. Mu ngeri yemu bakukulumidde n'abaduumizi ba poliisi eyo mu bitundu gye babeera bagenze okuva ku biragiro bye babeera bakkaanyizzaako ne bakama baabwe ne babagoba mu bifo bye babeera bakkaanyizza okukubiramu enkuŋŋaana zaabwe ate nga babeera baabisasudde dda. Mukuume empisa kubanga waliwo zi venues ezimu ze tuba tugenda okukozesa nga bannaffe abala baazikozesaako ebibiina ebirala ne NUP bwegamba nti kakati tugenda kozesa ekifo ekyo, ne bagamba nti aa mutemujja kikozesa kakati lwaki, abalala bakikozeseza political parties endala weeks nga ssatu emabega, lwaki muteekawo embeera y'obusosoze? Ekyo nakyo tubagambye kikyamu balekeraawo okukikola. Kati ekirindiriddwa kwe kulaba oba bino byonna bye bakkaanyizzaako obanga binasibwa mu nkola mu kutalaga kwe bazzaako nga bakutandikira mu disitulikiti ya Bundi Bujjo ku bbalaza ya ssabbiiti ejja. Eve Wanyana, KTV Amalindirire.